Hello. Panji. Hello. Panji. Ekisooka nti njagala nnyo obutonde, obutonde bunkolera nnyo. Mountain Elgon eno walungi nnyo, wali empewo nnungi nnyo, embeera y'obudde nzikakkamu. Era omusajja abadde ankwata ku video nga ntonyolokoka mu mpewo. Okutonyolokoka mu mpewo is not a joking subject. So nzize okulaba nga nkola condition, omutima nga nguweweza, nfune ku mpewo ennungi. Ate era nga bwe nabagamba nti nimukwetegekera oluzanya lwa retirement. Kati n'oluzanya eringa dessert. So kati omwaka ogujja njagala okulwana olulwana lwa charity nga lwa retirement. Twagala okulaba nga tufuna ettaka acres 10 kwe twagala okuzimba Talent Academy. Nakoze research nga sports ne federations ze tulina wano tezirina training centers. Era ky'ova olaba nga tusobola kuproducinga bathletes bali ku mutindiro gwa mugwansi yonna. So kati ffe tuli wano jimu yonna nagirese eno ku Mountain Elgon tuli mu ringi. Era ngenda kuva wano ngende wali eri ku River Jordan soke nnaabeko. Fungu njagala weetegeke. Nze nakugamba ndi Golola Sends of Uganda, ndi Ssaabalwanyi, era nkowola omwoyo obutuukirivu, nkowola amaanyi Katonda ge yatondesa amazzi gano. Mukama okuba bwe yatonda amazzi gano n'agawa ekkubo, tegayitanga walala wonna. Era nga bwe ndi mu mugga guno, buli ebibi byonna asaba bigendere mu mugga guno, abankola ebidde ebisiraani byonna leka bibeere omukisa. Omanyi Bayibuli yetugamba nti abatu tuli ku Mountain Elgon. This is not a joking subject. Tuli mu kweteekateeka ng'ennaku z'omwezi 26 tugenda kubira kwa kamwezi. Olunaku lwa boxing day naye nalufudde kickboxing day. Era nkowola abawagizi bange bonna, nneebaza basponsa bange bataddemu ssente, twebaza miyandiyu, twebaza abakyali baffe bonna. Mbagamba ndi mu kukola retirement fight. Twagala okulaba nga tuli tayalinga tuzimbe essomero erigenda okutraininga ebitone. Twagala okulaba nga enwana zifuuse okubeera nga abavubuka bazifunamu. Ladies and gentlemen, ndi ku lusozi waggulu
kuwa mountain Elgon mweni mkutroininga elono Fungu alieyo mwela Golola njagala kube Golola achite gere mwyeze musajja ewani kochi kadina kula ba mwechawe Ngenakuzo mweza abili mukaga tugenda kubera kwa kamwezi. Ladies and gentlemen, ngeno ku Mountain Elgon. Nimukulinya olusozi lwa Mountain Elgon mazo kulinya kati lukendede. It's not a joking subject. Ono musajja Fungu agamba nti aspiring partner we Golola. Era yasebo aina we agamira mumbuye Katonda wange. Oyo Fungu abera tya Katonda wange. Naye naleso obuliri, nalesa buli kirungi kyonna. Nzicheke no nkosa trading eko okumala ennaku nga 14 ndi ku lusozi Mountain Elgon. Olusozi Mountain Elgon ndulinye ndukubye mwe kituli wakati ni mukuru linya kati wano wendi waita River Jordan era ngenda kuva wano ngereko mu River Jordan wali eri nabeko naje nenda bono mvubuka Fungu ali eri mu kidiba bowowe mbuka kati ndi wano bwe malokola training nengwa ko mu kidiba nze kati sigwa mu kidiba ngwa mu River Jordan era ebibi byonna bigendera omwo yeno River Jordan Yesu bwe yagamira omusajja bwe yamusiga ettaka namugamba agenda nabe ku maso awone obwamuzibe. This is not a joking subject. Ngenaku z'omwezi abiri mukaga tugenda kubera leero kwa kamwezi kati nze ndi eno Ninaku z'omwezi abiri mukaga akamwezi njagala ndaga enkodoma lyeno tinalese kitanda nalese Kampala n'enzijeno embale mu nsozi ni mukajuza wanale wanalafuse wanali ndi ku River Jordan era nze gwe nkusaside Yes, coach. Yeah. I'm better sherry one of training again this year. Training never dembi. Where mula vera to the mukamp, to the mukola training, to kera kola training, to take a fight. Ndoza kati chenyezo bagamba nti tuli ready okulwana olulwana olwo era nga tugenda kujjayo win. Njawulo kyeriwo nti tuva eri ne tuleka amaka gaffe gye tubadde ne tujja ne tufunawo ku environment ey'enjawulo so tugenda kukuba omusajja naye ajja kuvaawo nga waali takyaddayo kwogera nti Golola. Ndozo oba namuyita na linnya ki ajja muyita ndoza master era nga we yagamba mu biseera biri eri era akimanyi master we so ffe tuli ready okubagana n'omusajja oyo era nga tukakasa nti tugenda kujjayo weni yaffe eno tufunye experience ya njawulo kubanga roadwork nga tukera ku roadwork duduka ensozi tulinnya obusozi nga obulabye nti obusozi bwa njawulo si bwe Kampala busozi bweno tuwalampa ensozi sezo olina okwesa energy wo newewaayo kuno kuba kwewaayo kuba sinti buli omu asobola olwodduka baboksa bangi asobola okugenda akasozi naye nga kaŋŋambe kayita akasozi naye nga si kasozi nali adduka omusetwe naye tudduka ensozi nga 15 ziri empanvu ezesimbye wezi akitegeeza amagulu buli wamu tuli strong ne waggulu tuli strong tuli ready for the fight. Yeah. Amanya kocha Shafu Nsubuga.